إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. متنا مجف قناق واشتوى الله سبحانه وتعالى محول الأحوال ومتوسة يسوين بيدا ويأتوان غازي زنغر تشالي مابا تشالي أبلامو تموين غايدا الله تموين ذاقيدا الله سبحانه وتعالى وكبيرا أنتي أكيد زي ميلي مجد تقول أكدولوي وكبيرا أنتي أكيد زي وكبيرا أنتي وكبيرا أنتي وكبيرا أنتي موسي أتوان غازي زاكميري يوكمتيا نوكو ندير ماتيكاغي سبا الله سبحانه وتعالى وكوانتا سي اسوكساسيني من بكوشتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله قدوا الله نوزنبا الله واشتي الله اتاتركي دي كسيرا كما يدوغوينسي ثم غير الله كبيرانتي atulongo sezo bula mutusigaza munsi kutyo mwe gwange nemyo jamwe okongira kuba tulongosa enkola gana ya fe eno kitiba Allah subhanahu wa ta'ala kyo kubiri kubantu musaba Allah era mulajanida kubantu ebintu byatusomesa da iman okwira nga tubinywerira ko ato kubitegeera no kubikolera ko aba bisomeseza nafe basomeseza saba Allah era mwe gaira kubantu atuwa okubinywerira ko no kubitegeera turu kumusinkana nga tulimu abo abagenda okwesiima fi dunia wal akhira. Muni ogwasembayo mu misala yaffe eno nuru taqwa twakoma ku namba 10 okubeera nti tulaba thamaratu taqwa ebyengira ebiri mu kutya Allah subhanahu wataala nga tujja tulaba ebigambo shekhe byatuwandiikira nga jatu atunojjoleramu atulaga ensonga ko tulina okwekwata okunywerera okubeera nga tuyingira mu bantu abati Allah subhanahu wataala. Singa tunaba tukoledde ku nsonga zino la shakka tuba kusinkana Allah subhanahu wataala nga tulimu abo basiimye. Namba 10 twagimaliriza netugenda era mulundi guno tugenda tutandikira ku namba 10 yemu mubasharatan. Yagamba شيخ المتقون لها لهم المقام الأمين أبدو أبت الله سبحانه وتعالى برنا إبفو إبيا وقلو برنا إبفو إبيا وقلو شيخ أقامتي أبدو أبت الله بين إبفو إبيا وقلو الله سبحانه وتعالى يقامب مقرآن سورة الدخان يوفا كآية ياتا نموي موبا كياتا نمو سامفو. الله سبحانه وتعالى يقامب إن المتقين في مقام أمين إن المتقين في مقام أمين في مقام أمين مزيما أبد وابت الله سبحانه وتعالى بلنا مبفو إبيدين به إبفو إبيدين به يوم القيامة نجابو تشيماني الله سبحانه وتعالى نجابو يقول يتوند إنسيني بقرو ناتوند وبرام نوكفا ناتوند ومساجة نوم تشالا نبوش تو يقول ناتكا تيكي جنا ناتكا تيكا نوم ليلو يتوكا تيكي جنا نجا يابدوه يبام تيا أبابا وانجا ديكونسين أباتيكا يبلا قلوبي منكولا ناتكا تيكو ملو جهنم ياذن بالله نجا قواكوه يلمو أباجيم aba bawangaliza kunsi nga bamawaggali aba wakanya ibiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala na matekage aba wakanya okujja kumbaka sallallahu alayhi wasallam ne bagana okucheka mukola kakati atugamit innal muttaqina fi maqamin amin mazima bati Allah subhanahu wa ta'ala bali namu ifo ebyeddembe ebifo ebyeddembe bigina kubirawa mujjana mujjana mumuli ebifo ebyeddembe nagamba fi jannatin wa uyun nga bali
mu malimiro agalimu n'ensulo ezikulukuta. Amalimiro agalimu ensulo ezikulukuta. Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, bali ambala engoye ezaliri woluwewere n'omuzito nga eno, nga batudde bagenda kuba nga bambadde engoye ezaliri. Abamu bajja kuba bambadde nga liri omuzito woluwewere, yani kyonna omuddu kyali bayagadde Allah gwali bawadde jana agenda kubiranga ayambala engoye ezo nga boolekaganye batunuliganye, yani okwolekagana kuno nga bali mu kunyumya bejjukanya obulamu bw'ensi bwali butya, bawaayo ebiseera ku mateeka g'eddiini, banyumya ng'abantu baatukakanyanga ku nsi, nga baatuvumanga tutadde sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam mu nkola, nga baatuvumanga baatukakkanya nga baatutyoboola olw'eddiini ya Allah subhanahu wataala. Naye bigenda kujja ddi Allah subhanahu wataala nga maze okubawa ejjana, bambadde engoye za liiri, batebenkedde mu bifo eby'eddembe, boolekaganye banyumyamu, bwanyumyamu beekulisa okuba nti Allah subhanahu wataala bataasizza omuya jahannamu n'abawa empeera yaabwe olw'okwerekereza kwebeerekerezanga. Nagambye atano mwenya, kadhalika wazawajnahum bihurin iin, bwe batyo embeera bweriba era tulibafumbiza abakyala abalungi ab'amaaso amanini. Kadhalika wazawajnahum bihurin iin, mu kutuula wano Allah subhanahu wa ta'ala kwatugambye nga banyumyamu, Allah agenda kuba abawadde abakyala, Allah agenda bawa abakyala abalungi okuzaama ab'amaaso amanene, bahurun iin yad'una fiha bikulli fakihatin amin, nga bali omwo mu jjana balisabanga buli kibala kyonna kyebanaayagalanga okulya nga kibaweebwa nga batebenkedde. La ilaha illallah, saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe jana. Bali baba tebenkedde mu jana banyumya, bali n'abakyala abakyala abalungi, kyonna omuddu kyaliwozangako okulya kigenda kumuweebwa nga tebenkedde watudde, tavuddeewo nalowooza okulya kakoko akekyuma kana akeetooloola Allah nga akaleeta nga akamuwa, n'alowooza okulya ku apple ng'ejja buzingi eri fresh, alowoozaoza okunywa ku juice ng'egiraasi ejuice ejjanga eri fresh. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye nga bali mu jjana ekulukuta wansi ewaayo emigga, Allah subhanahu wa ta'ala ng'abawadde abakyala abalungi bahurun iin ab'amaaso amanini. La ilaha illallah, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba la yadhuquna fiha almauta illa almauta alula wa waqahum adhab aljahim, atugambye nti tebali kumba kukufa nga bali mu yo, yani okufa kukoma ku nsi. Omuntu ali wayingidde jana tagina kuddamu kulaba kukufa abadan abadan, tebali kumba kukufa nga bali mu yo okujjako okufa okwasooka, illa almauta alula okwabajja mu nsi. Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba wa waqahum adhab aljahim, era alibakingiriza ebunyubunyu by'omuliro. Allah subhanahu wa ta'ala bali bawadde jana agina kuba mazuba kingiriza ebunyubunyu by'omuliro jahannam, saba Allah subhanahu wa ta'ala abitusaasi fadlan min rabbik dhalika huwa alfawzul azim, kulwo bulungi obuva eri mukamawo Allah subhanahu wa ta'ala okwo kwekwesiima okunene, okwesiima okubeera nti abantu bagenda kubeera nga bafuna obulungi obuva eri Allah subhanahu wa ta'ala abataasizza omuya jahannam abayingiza ejjana.
nabicho duba Allah nabaza naba Allah tulongose ibigambo bino saba Allah subhanahu wa ta'ala ambuko bitegera namwe atu afina wa moto kubitegera atu okolere jana twerekereze baduba Allah twerekereze bidu obulambu ensi tulongose ikuragana yafe ni Allah subhanahu wa ta'ala twerekereze abachala ba haramu twerekereze ogenda mu ndongo twerekereze dua izitali ko bujulizi kuva ku mbaka sallallahu alaihi wasallam twerekereze bid'at urwali lyo tunulira abantu abagenze mu hijja abantu abagenze mu hijja tegedde ko nti bana atiro okudda wiki eno na ye unagi notuka kukisawe ogenda kusanga abantu utino okutya uli ageze kola ibada alhamdulillah kumsanyukirako ni ate waluwa abantu amalo kola hijja ate ne batandika kuonona nga yakatuka kukisawe ne yakatuka kukisawe buli ajjamu gwa mukifuba amuzira na atamuzira bonna buli omwajjamu kwata munga buli omwajja kola fugamba abasinga bagenda okugenda nga balese basasudde abamataali bakhalifa kati khalifa gundi ajja okunkubira amataali ne bakuba amataali okuva ku kisaawe mpaka watuuka iwaka ne bagakuba mpaka nkeera naye nga tekyava ku mbaka sallallahu alaihi wasallam tekiri kunjigiriza ekyo omuntu yerekereza nabiranga alongosa ibada jakolanga kikola kulwa Allah subhanahu wa ta'ala mwana watu wa kuisima omuntu anate Allah mu ibada jakola wa kuisima ya Allah watu gambye ndi agenda kubawa bagenda kubira mbifi bya waguru aba bakolanga bakola kusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala aba bakola ngabakoya kunyigezo mbaka sallallahu alaihi wasallama nyabate kasuna zombaka sallama munkola bagenda Allah bayugira ku abagenda okubiranga besimye bagenda okujjana okubagenda okuteeka mujjana mu bifo by'emirembe omutali kuyogana omutali kukakalukana nga buli kyayagala Allah subhanahu wa ta'ala akimutuusaako waali awo Allah atugame fi jannatin wa uyun nga bali mu malimiro agalimu ensulo ezikulukuta Allah subhanahu wa ta'ala yatubu yakum suratu Muhammad nga tubulira nga tukubira ekifaananyi kyejjana na tusigira sawa Allah subhanahu wa ta'ala kituwe na tusigira ekifaananyi kyejjana na tugaa nti fiha anharu mujjana iyo mulimu emigga mujjana mulimu emigga egikulukuta nga gya mubisi gwanjuki nga gya mubisi gwanjuki natugaa ati mulimu ejjana mujjana mulimu emigga nga gya mata la ilaha illallah Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba musoto Muhammad mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun kude ku ayeri Allah subhanahu wa ta'ala yatugambye mu suratu ad-dukhan tugeza ku kulaba ijana Allah subhanahu wa ta'ala yatugambye fi jannatin wa 'uyun kati ekifananyi Allah kyatusigira janeno mujaneyo mubali banga elimu ekulukuta ensulo muyo yemigayo Allah jagamba mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun narugati no chechifananyi kijana enyumbe yemirembe iyo yalaganyisibwa abantu abati Allah subhanahu wa ta'ala fiha anharun min ma'in ghayri asin muyo mulimu emigga jamazzi agata yunonika tigayo nonika wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu nemiga ejamata agata fuka e anga amiga jino ejamata tegafuka fuka mpoma yago tegachuka mpoma yago gayini mpoma eyenjawulo wa anharun min khamri ladhati lisharibin nemiga jo mubisi oguomerera abagunywa ladhati lisharibin nga guomera abagunywa wa anharun min asalin musaffa
n'emigga gya asali omubisi gw'enjuki omusengejje walahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye omubisi gw'enjuki era abantu abagenda bwenda kwira mu jjana balina mu buli kika kya bibala n'okusonyibwa okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala mukama waabwe. Wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu ma'in hamiman faqatta'a amaa'ahum. Abaffe abookwegazanyiza mu bulungi obusukkirivu buno Allah subhanahu wa ta'ala bwatugambye n'agamba Allah subhanahu wa ta'ala kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu ma'an hamiman faqatta'a amaa'ahum. N'agamba nti abaffe abookwegazanyiza mu bulungi obusukkirivu buno Allah bwatugambye bayinza okufaanagana ng'abo abookutuula olubeerera mu muliro jahannamu ne banywesebwa amazzi agookya agafuusa olweje ne gakulukuta ne gakutula kutula ebyenda byabwe. Allah subhanahu wa ta'ala abuuza bayinza okufaanagana Allah baali bawadde ejjana bagenda kuba mu mbeera y'emu n'abo Allah baliyingiza omuyo jahannamu ne bayoya ekyokunywa olw'embeera gye bagenda okuwangaliramu. Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kuba mulyazaamaanya agenda kuba wamazzi ag'olweje. Omuntu bw'aliganywa bwati gasooke gamuyuza emimiro gino gyonna gamukutule kutula ebyenda Allah n'abuuza nti bagenda kubeera mu mbeera y'emu iyadhan billah saba Allah subhanahu wa ta'ala atutaasa embeera bw'etyo eyokubonaabona atuwa okuteeka amateeka ge mu nkola atuyingize jjana atutaasa omuliro jahannamu nabwekyo duba Allah n'abazanda ba Allah ejjana Allah agitukubira ekifaananyi omuli omubisi gw'enjuki nga guwoomera bannyini kugunywa omuli emigga egy'amata nga tegakyuka mpooma yaago la ilaha illallah omubisi omusengejje nabisa duba Allah abantu abagenda okufuula bahuru laim abakyala ab'amaaso ag'endege balina kukolerera jjana balina kukolerera jjana abagenda okubeera nga batebenkedde mu bifo eby'eddembe nga bejjukanya embeera gye bayitamu okunyoomebwa kwe baanyoomebwa okukakanyizibwa kwe baakakanyizibwa naye nga banyweredde ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ne batafuna nsonyi kubeera nga bateeka eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala mu nkola baakwesiima. Allah agenda kubawaawo ebifo ebya waggulu ebifo eby'eddembe mu jjana yaumul qiyama Allah agenda kubataasa mu jahannam abayingiza ejjana abawa abakyala abalongoofu saba Allah subhanahu wa ta'ala hatuwe okuyingira ejjana wamu n'abantu baffe ne bakyala baffe. Ye aya zino zinyini zitwogeddeko suratu Muhammad Allah yatugambira musomi aya ya 15 mu namba 12 attaqwa tuthammiru wurudu anha aljannati wa sharba minha. Okubeera nti okutya Allah taqwa ereeta oba okutya Allah kuleeta ebibala ebikulukuta ng'emigga gy'omujjana omuntu agenda kubanga alya mu yo ng'anywa mu yo aliba ayingidde. Suratu Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala aya gyatugambye suratu Muhammadi gyetuva okulabako biiznillah nabwekyo oduba Allah n'abazanda ba Allah nkubiriza omwoyo gwange n'emyoyo gyammwe okubira nga tukolera ejjana. Namba 13 Allah subhanahu sheikh agamba المتقون في مقعد صدق عند الله عز وجل. قال سبحانه وتعالى إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. باي أبدو أبت الله باي نكوان بفو أي بفو إبيا مزيمة أدو الله أبت الله باي نكوان بفو باي نكوان الله وقوا إبفو إبيا مزيمة
nga Allah bagami innal muttaqina fi jannatin wa nahar mazima bati Allah subhanahu wa ta'ala bali ba mujana inyumbe yemirembe fi jannatin wa nahar inyumbe yemirembe nemiga nga je kuri kutira wansi wayo fi maq'adi sidiqin 'inda malikin muqtadir mukifu icyamazima awali omufuzi Allah subhanahu wa ta'ala obuyinza obujjuvu la ilaha illallah abuda wate Allah baginda kubira ni Allah subhanahu wa ta'ala la shakka Allah subhanahu wa ta'ala wa kulabika tu mujana abuda abamtia baginda kumulabako ngabamazo kuingira jana nubisho duba Allah na wazana ba Allah ibigambo bino biya bikanga ibifunda ni ibi ina makuru manji tuina kubanga tubifumindiri zako awulyanga ayagala okulaba ku Allah subhanahu wa ta'ala aina kuwiranga alongosa aina kubanga akola ibyo ebigino mwingi sejana ya Allah subhanahu wa ta'ala yawmul qiyama la ilaha illallah na'am namba 14 al muttaqun asmarat lahum taqwahum taqwahum musayru tahta dalala ashjarat ashjar al janna wa tan'ahum bima yashtahun قال الله عز وجل إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون الله سبحانه وتعالى سورة المرسلات وكفوك آية يا نمويمو فاكو يا نمويستو الله سبحانه وتعالى قامبا إن المتقين في ضلال وعيون مزمابو لوات الله سبحانه وتعالى بل يبقى مبتلزي بيوم الجنة ننسو لزكر كتا بل يبقى مبتلزي جوينزو قامبا بسيكي لزي بيوم الجنة وفواكها مما يشتهون نيبالا يبقى لتكا مويبيو ببالي بانغا باغدي ebibala bigenda kubiranga umuntu kyaluwoza ako kyonna kyafuna Allah nga akimuwa ngawe yatugambye nga bagenda kuyambifu ebyemirembe nga bawayamu banyumyamu Allah bawadde abakyala bahuru l'ain abakyala abomujjana wansi wejjana ya wansi wejjana wakulu kutemiga Allah jatu gambi suratu Muhammad katatu gambi nti wafawakiha mima yashtahun nebibala ebyabuli kikacho na mwebe bibagala Allah gina kubanga ibawa agamie tikulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun Allah gina kubala gira nti mulie ila munywe nga mwe ya gala kurwebio bimwali nga mukola kulu wa shirabu mulie munywe hanian bima kuntum ta'malun kwebi bimwalika kwebi bimwayagala bimwakolanga nimwerekereza abantu okwerekereza dunia ni wakolera akhira Allah subhanahu wa ta'ala yempira jagindo kubawa abawi ibingira ibitakoma abayingize jana atutaso muri jahannam saba Allah atutasi omuliyo jahannam atuwe ijana tujiingire apsikize atuwa bachala abamasa manina Allah batunyumiza mu Qur'an bahurul ain na gamat inna kadhalika najzi almuhsinin Allah gambi dala fibwetutyo bwetusasula abalongosa bwetutyo bwetusasula abalongosa kadhalika najzi almuhsinin bwetyo bwetusasula abalongosa abawerekereza abirekereza ne bakola hijja nga batuukiriza mpaji eyokutaana ey'obusiraamu ne bagenda ne balambula ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ng'ekibatutte kusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala baine empeera ennene abewaddeyo okusoma eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam atugamba muhadithi nga ntuufu hadithi egamba
man sahala at-tariqa yaltamisu omuntu ateka wekkubo omuntu agula wekkubo nga agenda kunoonya kulunga yaltamisu al-ilma nga anoonya kumanya kumanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sahala Allahu lahu at-tariqa ila al-janna Allah subhanahu wa ta'ala mutira wekkubo limutwala mu janna at Allah agenda kutira wejja ikkubo irikutwala mu janna kasitowe wayo newerekereza noleko omulimu notula nosome dini ya Allah nofisa kaseera mu biseera byolina yogata buno ibini biseera bya kusoma dini Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde amasimu amasimu gano tugakwese baddu ba Allah tuganonye mwejjana ennyumba y'emirembe esimu zikolerwako ebintu bingi abantu business bazikolera ku masimu niba batavudde waka natuka ku client we gwayagala ate mu biseera byamwagaliramu na delivery nga bya delivery zinga ali waka kati bwe kibanga kisoboka ku delivery nga okutambuza business ngu otimu oli mu kifo kimu kikitya ate otula mu kifo kye kimu noyiga eddiini ya Allah twebaza abashuyoko baffe abatusomesa entakira abatuwa emisomo egy'enjawulo saba Allah abasiima abongere okumanyira okutegeera naffe ate okumanyira okutegeera tubirenga tusoma baddu ba Allah omuntu aggulawo omulyango omuntu aggula ateekawo ekkubo erimutwala okunoonya okunoonya okumanya sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nti akuggulirawo akutyawo ekkubo erikutwala mu janna kubanga bonna atula n'osoma obusiraamu ebutegeera ogenda kuba otegedde obusiraamu ogenda kubanga okolera kukumanya mama Aisha yagamba hadithi yombaka sallallahu alaihi wasallama omuntu akola omulimu nga taguliko njigiriza yaffe fahuwa raddu mulimu guno gwagenda kumuddizibwa singa onaakola omulimu nga taguliko njigiriza ya mbaka sallallahu alaihi wasallam omulimu guno gwakukuddizibwa kati lowooza nnyo ku mulimu gwokola singa onaakola nga taguliko bujulizi mu Qur'ani na ahadithi za mbaka sallallahu alaihi wasallam ahadithi ntufu Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuddiza omulimu gwobukoze kati tuweye biseera mukubeera nga tusome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tugulewo ekkubo eritwala okunoonya okumanya abaseeka batusanga mu bifo tukolera ne batusaako ilmu katuweye biseera emisomo gye batuweereza tugidownloading tugisome tugiwulirize tuteeke mu nkola esanyusa Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala agenda tugirawo mulyango gututwala mu janna kubanga tugenda kubeera nga tukolera ku bujulizi tugenda kuwangalira ku tauhidi omutuufu tugenda kwewala shiriki tugenda kwewala batu ne bid'ati tugenda kubeera nga tuwewala okuzuula mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala lwaki nti tuguddewo mulyango gw'okumanya eddiini tuteeke mu nkola esanyusa Allah subhanahu wa ta'ala tuguddewo mulyango ogutwala okumanya eddiini tukolere ku njigiriza omubaka sallallahu alaihi wasallama tukemba sogwa ekitiibwa Allah subhanahu wataala aleme kutuddiza aleme tukasuukirira bye twakola nga sitwabikola ku njigiriza omubaka alaihi salatu wassalamu naye kyo mbakubiriza baddu ba Allah nabazaana ba Allah abawulira nti twagala okuyingira ejjana Allah gyatugambye gyagenda okubanga ayingiza abaddu ba bamutya ebifo ebya waggulu ebifo eby'emirembe atuwasise bahuru laini byonna kwerekereza kulongoosa nkolagana nayaffe na Allah subhanahu wa ta'ala tubirenga tumutya sirran wa alaniya mulwatu ne mukyama tuerekereze kulwa Allah tuerekereze kulwa Allah tujja kuyingira ejjana Allah jatunyumiza mu Qur'an Allah agambye ti kadhalika najizi lmuhsinin bwe tutyo bwe tusasula abalongoosa bwetyo tusasula abalongoosa abalongoosa ddi nga bakyali mbula muno bwensi malakul maut nga tinda kutuukako gizaako okubira kulaba ng'olongoosa awasobye obirenga obunyiza Allah subhanahu wa ta'ala tuli bakumusisinkana Allah nga tuli mu abo abookwesi abaddu ba Allah nabazaana ba Allah nyongere kukwiza omwoyo gwange n'emyoyo gyammwe okubira nga tutya Allah tulongoose tukolere kusuna zombaka sallallahu alaihi wasallama tuli ba kwesima fi dunya wal akhirah subhanak allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh